Boyabada yogerako eriba na maulira javuvu deko senkulu wechitongole chidukanya chibuga Kampala, Chikampala Capital City Authority omoja Frank Nyakana Luswa. Yalalisa batembei ababade batundira ku nguddo z'omu Kampala. Okwa muka chibuga mbagirao bademo butalo baba zimbirwa. Chiambeko kumalao omoja z'omu Kampala. Obasi choba kukwatibwa. Akade kano ekigenda mu maaso bebasirikale abatekesa mu nkola ebiragiro bya KCCA abali mu kugenda mu maaso n'okubanga betegeka okutandika ebikwekoto byabwe mu kibuga Kampala mwe bagenda okufutiza abasubuzi bonna n'abatembeyi abakolera ku nguudo. Ekikwekweto kino KCCA ekitandikidde kukupa complex mu Kampala. Era wana batundira engoye ku nguudo be basoose okuloza ku bukambwe b'abasajja baayo. Ababadde batekesa mu nkola ekiragiro kya ssenkulu wa KCCA omujja Frank Nyakana Luswa. Eky'okumalawo abatembeyi ku nguudo z'omu Kampala awatali kutira muntu yenna ku liiso. Bwe bavudde wano boolekedde ku kafumbe Mukasa. Era nawo abatembeyi abakolera ku luguudo luno okutuuka e Nakivubo kumpi tebasigazza kantu konna nga byonna KCCA biwambye era obwedde emmotoka zitikka ng'ejjula egenda olwo ne batandika okutikka endala. Gye buvuddeko abantu ab'enjawulo babadde bakukulumira KCCA okwossa eryanyi erisusenga egumbulwa abasuubuzi n'abatembeyi abakolera ku nguudo z'omu Kampala. Era mu mwaka gwa 2022 twalaba mu mwezi ogwokusatu omuwala Nanchalo Wena eyakubwa ekiteberezebwa okubeera essasi ekyamuviirako okufiirwa amannyi asatu nga n'okutuusa olwaleero omusango gwe gukyali mu kkooti ejulirwamu ku Twitter Tower mu Kampala. Kakati olwaleero KCCA mu bikwekoto byetukizza bwe badde egumbulwa abasuubuzi n'abatembeyi abakolera ku nguudo ekoza buli ekisoboka okulaba ng'abantu bano ebakwata nabwegendereza okuggyako abo bokka abagezezzaako okuwalira. Mukimba kyogenda ne bakwata ababbi bakwata abatembeyi tunoonya kyakulya tuli n'abaana abaana balina okusoma n'efe badukwata bakuba bakola ki awe bakukwata bakukuba bubi ne bakutwala bakutwalawo mukasonda ne bakujjako sente n'ebintu n'omala n'otabifuna baitu wakajisubula yakatuuka. Twakatani kokuba nga abanonya ka sente ate bati baje wambe kali nga batusinga ku balo okubogo. Wano waliwo abantu abatagadde kwoleka bwenyi. Abalumiriza omukyalo ono nti musirikale ku polisi ya Nakivubo. Kyokanga naye akolera ku kkubo. Kyokkawa na bakesisi eba mutabukidde. Era oluvannyuma lw'okwewozaako ebintu byasaze wabiteeke ku polisi eno. Kyokka oluvannyuma lw'abantu okubakuba olube. Akulira polisi eno alagidde ebintu byonna bitwalibwe. Wana batembeyi bategeezezza nti mu butale gye babalagira okudda waliyo endoliito nnyingi ate nga n'abagula batono. Nze naleka emize emikyamu gyonna ntandika okwekolera n'emikono gyange naye kesise embuzi zaako emirembe emali yange bakagitwala emirundi esatu neyiya bweyiya nabo batuddiremu kubanga nabo bantu balina famire. Nawaayo emitwalo ana ne nfuna omudaala. Omudaala namala emyezi etaano sifuna kasitoma. Abamu sigama nti tubeera ku makubo nga tetusomye. Tusomye naye emirimu tegirabika. Abakulembeze b'abasuubuzi abeegattira mu bibiina eby'enjawulo bagamba ekya KCCA okujja abantu ku nguudo si kibi wabula nti kikyamu okukozesa eryanyi erisusse ate nga tebannabateekerateekera walungi waakudda. Idi ono omupya alina okuba ng'asanzeewo vulugu mu butale. So tusaba alongoose obutale abantu bano gye bagenda okugenda bagyeyo vulugu aliyo nabo bafune. David Kizza omu ku bakulembeddemu ekikwekweto kino agamba nti bakyagendera ddala mu maaso okutuusa nga abatembeyi bonna bavudde ku nguudo z'omu kibuga. Twagadde tube ngange tutegeere nti baddayo mu butale gye balina okubeera so tebalina kubeera ku makubo. Okusinziira ku KCCA ebintu byonna ebikwatibwa mu bikwekweto nga bino bitwalibwa Nakawa ng'omuntu yenna abayagala okubirondoola gy'alina okubisanga ate ng'abantu bonna abakwatibwa nga batembeya ku nguudo z'omu kibuga bakusimbiwa mu mbuga z'amateeka bavunaanibwe. Sulaiman Sebugwao, BBS Terefaina.